London lifestyle nze waswa Emmanuel banenge awaliwo embozi jenala bye banange yamaze ko plan eye gwaina abakoze waka oba ina ba house galo semera ku mpipi bitu sibirungi waliwo embozi yaba decide ze na mugonge eyo omuchalo bamuita Nalongo Hope Chika yali afuna omuchala house galo nga akuze muko miaka nga 3 and beyond gwe bayita Vicky Abira munange omuchalo ono yamweta kula bya balongo be abato munaye chatuseewo house galo gwe baleta maid gwe baleta okuyambaka abaana bano okubalabirira nga agenda afuka omusulo mu buchupa buno abaana be banywera mu botozi nga akwata misulo nga ajiwa abaana ba bosi we bosi bwabadde bakumaja azuka agendeko mu room maid jasula n'abaana nabe embeera gye balimu agenda okutuukayo nga maid yebase ng'abaana basuze ne boto ku mimwa Nalongo n'agenda okwetegereza boto zino obulungi okuzitunulako nga boto zirimu mbeera ya musulo agenda okuzekenneenya nga boto ziraga zirimu musulo abuuza omuwala nti bannange bino biki biri mukumyesa abaana bange munange after akavungana ne sikafu yabaddewo ogenda kiralizinga ng'omwana omuwala Vicky Abira house girl abadde akolera mukyala Hope Chika mu bitundu bye Namugongo eyo nga yanywesezza abaana ba mukama we enkali munange okusinziira ku byavuddeyo biraga nti it may not be the first time nga abaana bano omukozi ono abanywesa enkali kino kyapakukanyiza omukyala bubi nnyo okugenda okumaliza ebyembi ng'abaana batwaliddwa mu ddwaliro bombi abalongo beeke bejja bagenze okukizuula ng'omukyalo ne kisooka kya byonna oyo omukyala omukozi yabadde ayina obulwadde buno obw'ekikaba buno obulwadde bwammwe buno si bwaffe tubulina obwsirimulwadde obulwadde buno obw'ekikaba mubuyita bulwadde bwaffe si bwaffe buno obulwadde bwammwe obw'ekikaba abeera gonoria oyo obubakwate no wansi mu butegeero obwo obulwadde nga bw'alina era ogenda okukola ku tests ku baana nga n'abalongo nabo balina ki nga balina gonoria gonoria ebyo ebirwadde mubitegeera bicardidiosis ng'abaana babikola ki babirina mu luganda babiyita batya bannange erinnya ligenda njogere lya luzungu gonoria naye ayina olya luganda teeka mu comment awo obwekitegedde obulwadde obuluma abantu wansi mu butegeera obw'ekikaba UTI nga baabufuna nga okusinziira ku kiriwo kiteeberezebwa nti baabufuna mu nkali omukozi gy'abadde ng'abanywesa my friend kibi nnyonnyonnyonnyo kyatuuseewo omukyala Nalongo yabadde ng'awunze nga n'ekiddako nakimanya omukyala ono yakwatiddwa n'atwalibwa ku poliisi ey'ekira era bw'atyo poliisi erimu kumwekebejja obwongo balaba batera ddala omukozi ono obwongo bwadde buli kiriya okutuuka okuba ng'anywesa abaana ba bosi we omusulo abadde yakakola n'omwezi ogu gumu kitegeeza ku nnaku asatu zaadde yakakola ennaku ng'abiri bazikwali bazinywangamu enkali kali imagine omuntu wakwatira boto n'agisitamako oba kitegeeza okusitama okufuka ku cupa kubaffe cupa tefukikamu olina okuba ng'olina mbeerera okufuka mu cupa muganda wange owekitegeeza kitegeeza nabadde ng'afuka mu bbaafu kuba gwe okwatira ecupa n'ogiteeka eno mu bukyala bwe ogifukemu olina okuba ng'oli mbeerera otherwise omusulo gwagenda giyikako yo nnaku ngo kati omukyala ono engeri gyafuse gy'otwala time n'oga kati babosi abaana ba bosi enjala ebaluma n'okwata ebokisi ebotozo bbiri n'ozisitamako n'ofukakamu enkali n'ogusuukunda bulungi nnyo kubanga kyayaweebwa abaana bato oba amata biba byakulozaako kakati gw'olozaako nga tonna bakubawa omaife edda twanywesanga abaana kyayi bakuwa tampe konnamba okunywesa omwana amaiza anyweddeko kakuota okitegedde nga siri kuota zo zinywedde obidowoozaawo zaako okebera sukaali olozaako kati mbuuza ono omukyala gifuti kunywesa bana abaana ye asooka kulozaako ku musulo ogwo oba is there any possibility nti omukyala ono aliko ekikyamu ku mutwe n'atuuka okuba nga anywesa bana abaana omusulo si byangu kugaba onoonya blame onoonya kyo kugaba onoonya nga sitokitegeera but how can you take your time n'okwata ecupa n'ogisitamako n'ogifukamu nabagaya zina ecupa bazifukamu abeera mbeerera naye n'ofuka mu cupa n'ogisimula bulungi nnyo n'ogisibako n'akasaanikira n'oteekako omumwa gw'omwana kyawunyisaamukko ekintu kino naye kino kyakuyiga nnyo
eri mwenna abazadde waliwo video gye twalaba emabega mujjukira omuwala oli yasamba nga omwana abose emigere video guli ne bakwata video kati bali muteke sisiti mayumba gammwe sisiti siza bei nnyo kale si mwenna temulina sente naye ayinamu ku sente gula sisiti oziteke mu nnyumba yo abaana ne babeera osobola okubanga omuntu alinga embeera abana gye bakola ki gye bawangaaliramu ebintu bino si byangu naye kyatumazeko ffenna ebyewungula era omukyala yagambye nti ntayi abakozi mbamaze kateebereza abaana babano abato batonokero balwa za kandida ku myezi egyo man this is very amazing this is very bad kibi nnyo ekikola kivumirira yatusaba poliisi omukyala ne muvunaane abeera ekyokuyigira ekyokulabirako mu bazadde baki mu bantu abalala kuba kati bw'obeera awo sigalo n'okola ekintu nga kino ofiirizamu sigalo bangi nnyo emirimu teri yandyagadde ebeera awo sigalo naye embeera ebeera awo gye kutula mu bwawo sigalo so bannange ekyabadde kibi ekya awo sigalo yanyweseza abaana ba mukama we enkagi kibi nnyo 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 nze wasi Emmanuel.